Abasawo abajjanjabisa obutonde balabuddwa obuteetantala kujjanjaba Ebola kubanga abakugu okuva mu minisitule y'ebyobulamu bakyanoonyereza ku ddagala ettuufu erijjanjaba Ebola nga mu kaseera kano mpawuli ayanjiddwa. Ebola tamanyi ddagala lyo ly'omikisinga abamujja kungamba kaawo kudu nyowe Ebola kusobola kujuwoni mwe. Abantu bwe batyo bwe bafa siriimu, abantu bwe batyo bwe bafa COVID, let us know bye tulina okukola ne bye tutalina kukola. Akulira abakozi mu disitulikiti y'Ekakumiro by'Ekwaso Frederick asabye abasawo bano okukimanya nti waliwo endwadde ze basaanidde okusindika mu basawo ababasingako kubanga bamaliriza abalwadde babafuddeko naddala endwadde ezitawaanya abakyala wamu n'abaana. Katonda yatuwa amagezi n'emiti eddagala mulirina naye ligenda mpola ate obulwadde obulala butambula sipiidi. Olwekyo abantu bano be muweereza ffenna ffenna tubeetaaga kuba mwe mujja ssente. Amyuka RDC w'Ekakumiro Kizza Emmanuel asabye abasawo bano okulwana okutumbula omutindo gw'eddagala lyabwe kubanga eddagala erisinga okuva ebweru ery'ekinnansi ligula buwanana olw'omutindo gwali ate eryawano eritatundibwa bulungi. Temudda okutawaanya kukola birina ebirimu emusaddaaka abaana kati abasaddaaka abaana abo bavwawo abagaba abasawo ekinnansi tenenda omuntu n'akwatana n'asalako omwana obulago bannaani kati obuyaga eddagala likolera mu mubiri nga baliteeka mu buteesi. Haji Jamiru Lutakome ng'onatuula ku lukiiko lwa NDA era nga yakiikirira abasawo b'ekinnansi ku lukiiko lwe n'asabye abasawo bano okukomya fitina wamu n'okwewalana kubanga kino ky'ekimu ku kibaviiriddeko obutakulaakulana. N'ekitongole kyaffe wano ekya Ministry ya Health kirambika ebitundu 6 ku buli 10 na Uganda omuntu nga tannaba kulwala tannagenda mu ddwaliro asooka kugenda mu ddwaliro. Wetusabira okufuna ministry enamba okubanga ekola ku ddagala ly'ekinnansi. Ono era akkaatiriza nti abajjanjabisa obutonde bonna bakuddamu okubangulwa ekitongole kya DIT era bw'atyo n'asabasaba Minisita Robina Nabbanja nga yombaka akiikirira ekitundu kino abayambe okubateerawo ebifo bye bagenda okubangulira abantu bano. Waliwo ekikolwa abasawo kye bakola nga yalowooza ajja kukola byonna kiseera kituuse eddagala ligenda kubeerako alirima libeereko alitambuza libeereko n'abalitabula okubeera nga lisobola okufuka eddagala. Awo wonna tuba tukuliyetinze emirimu mingi mu ggwanga ate era ng'abantu basobola okukola abantu ne bawonya abantu ne babeera bulungi. Abakungu okuva mu NDA basookedde Kibuga ne Kyankwanzi mu kubangula abajjanjabisa obutonde era nga wano abasawo baabwe basabiddwa okufuba okuwandiisa eddagala lyabwe lisobole okutandika okujjanjabisibwa mu malwaliro ag'ekizungu. Mwe ba traditional herbalists endwadde zonziwonya kakati naye kye twagala okubasaba ng'omulembe guno nti w'olebanga Katonda n'atera okujja mu bulamu bw'ensi baako bw'oteendeka. Bako gw'otendeka gw'oyamba